Juliana omuyimbi Juliana Kanyomozi, maama totutankula tukwegayiridde. Beera gy'oli osirike, ebintu ebimu byesigalize, yadde bikulumye bisirikire ng'olubuto lwo we lwakuluma n'olusirikira mpaka ng'otulaze mwana. Juliana, wamala okuyimba, ekitiibwa tukikuwa, naawe nga wookyewa. Naye saagadde oyoze lugoye lweru olwanike ku kiti ky'enziro. Juliana, tugenda kusabula tukuwe ne risiiti. Tujja na kusalako omugambo nti gwe yettira omwana wo, gwe yamutuga. Twesonyiwe, tuli bakoowe kimala. Sooka otuule eyo okubagana embugozo, weebuuze, bano bagenda okusekerera omuntu, lwaki bamusekerera? Ye lwaki bugingo? Ye musumba yekka mu ggwanga lya Uganda? Juliana, wekkakkanye, omulembe guno si gwe guli ogwa maama Mbiire. Wekkakkanye, tukuba tetumanyi na bbaawo owuma, tujja okusabula. Tolaba nti ogoba ne miliyoni 10 nga bazikuwadde, ojja tuuka n'okkuba amasimu bakuwe sho nga teri azikuwa. Tujja kuwa kuba ebyokuvuma olina bingi. Ekisooka toziika, watulaga nti tofiirwa. Tolambula balwadde, watulaga nti tolwaza. Juliana, twesonyiwe, tuleke bulesi, tukube banno, tusabule abantu. Bugingo gw'olubirirwa akujjayo. Bugingo kyekyamakulu ennyo mu Uganda. Juliana, nga wano bawamba abantu tovaayo, amalagala malwaliro gabula tovaayo, batemudde abantu, bassa abantu, bakubye abantu amasasi, bakirumira baani, nga tovangayo. Kakazi gwe twesonyiwe, tugenda kusabula.